wanojara muta agingile familia yo mugenzi Andrew Tankome Kayira ne balwanyi banne aba abechibina chiali alimo alwanida bulijjo njalabo olugero no mulutegere bulungi olugero luti aluli bweruti Museveni enako zino munange aine bizibe mutawanya ngabantu beyatta bagezezaako kutta bamufukidde ekyambika omu ku bantu abamufukidde ekyambika ye mugenzi Andrew Tankome Kayira amufukidde Museveni akayinja mu ngatto ng'otogerere sawa zino muzimu guno gumulumba enkya n'olweggulo nga gumubuuza lwaki wanzita omugenzi Andrew Tankome Kayira wiiki wedde nabawa olugero lwaki engeri gyeyamba Museveni okumuzza engulu n'okuyamba abayeekerabe wetwogera Museveni afuna abasaba buli kika okumuggyako omuzimu gw'omusajja ne gukyamugaaniddeko omugenzi Andrew Tankome Kayira yaina omukyala we esaazi nga asisira mu ggwanga lya Amerika gyali munnange ennaku gye muyonkera obutaaba wetwogerera essaawa zino Museveni ono munnange omuzimu guno bwe gwamutawaanye ennyo abasawo ne bamugamba nti oyina ogenda okunoonya omu ku b'enganda za Andrew Tankome Kayira oba mukyala we osobole okwogerako naye bw'omala okwogerako naye yekka yajja okuggyako ebibamba bino omwami nti lwali busa ng'afuna omu kubazirwanako n'omugenzi Andrew Tankome Kayira n'amugamba njala kusinkana mukyala wa Andrew Tankome Kayira omwami ono teyali mubi n'akwata Yosef Tamusala mutano wa Karekezi nsi yaleeta muzeyi zedde n'amutwala mu ggwanga erya Amerika okusanga mukyala w'omugenzi Dr. Andrew Tankome Kayira ng'omwami ono yatwala omwami bamuyita Dan Sozi mukuru Dan Sozi manyi ko oli ku video kuno njaga no jipetele ko dala lungira kwa information eno julira bulungi nyo kubanga nawe wandi bango oli mu lusuke sawa zino munange Museveni nga agenda nga a confessing bulungi nyo obanga akiteeka mu lwatu kuva mu kamwa ke nga agamba mukyalo no mama asoba kunsonyiwa nakole ensobi okutta Dr. Andrew Tankome Kayira bwali busungu era gali mawulira amakyamu ge bampanga okuva ku bantu abenjawulo kyechanvira ko okutta omugenzi ne nsaba kunsonyo kubanga tekyali kigendera kyange songa ate Museveni kibali bunyi kyali kigendera kye kyokutta omugenzi Dr. Andrew Tankome Kayira Museveni mukubanga agamba nti agenda kusasula omugenzi Andrew Tankome Kayira yasubiza omukyalo na mwandu nti agenda mugulira ennyumba ennene mu America era Museveni kye yakola n'akwata ensimbi kitundu kyazo n'azisasula kituyita mortgage yasasula ko half omukyalo n'asobola okusanga mu nyumba gye yali bwato nadda mu nyumba Museveni gyeyagembwa amugulira Museveni omalusasula k'ekitundu nga mukulu Dan Sozi amaze omuntu walokola omukyalo yalowooza nti biwedde era yagugumya mbiro teyamala yo nsimbi zino ekiseera kyatuuka omukyalo ono omukyala Betty kubanga erinnya tegeddeko lya Betty okusinda ku drone zange omukyala Betty ono ekiseera kyatuuka ne batandika okubanja sente balance yasigalawo basasula ennyumba begweyo nga munnange yo sente bahabula tubana bakalekezi takwata simu ne simu ezimu yazibuloku nga atakyayagala kumayanga yalowooza nti bwe yagenda okusaba omukyalo ono ekisonyiwo n'omuzimu gwamusonyiwa era ne bye yakola byavaawo wetwogerera essaawa zino munnange omukyala bamugoba mu nyumba bannyini ennyumba bagyeddiza kubanga kasasula asasula mojidi n'ogalo gimala kiba kitegeeza nti nnyini nyumba waddembo gizaayo nga yennyini y'okubanga obulemeddwa oba tobanja mukyala Betty ono Museveni yamusiba ekiwaani nti ennyumba agisakolako kitundu wetwogerera Museveni bwamala okukonfesinga nti yatta Kayira kyojjukire nti omusajja ono kuva ddanga tayagala baganda era kye kyamutisa Dr. Andrew Tankome Kayira okutuusa n'olwaliro omuzimu gwe ogumuyigga ne wetwogerera omukulu ono Dan Sozi omukulu ono abadde simanyi nti oba akyali ambasada abadde ambasada wa Uganda mu Germany oba y'omu ku bakungu abadde batwala embassy ya Germany mu Uganda abadde batwala embassy ya Uganda mu Germany wetwogerera essaawa zino omwami ono njagala kuwa security alert omukulu Dan Sozi Yosef Tibahoro tabasana mtano wa Karekezi ali muteekateeka ekujjako obulamu bwo kyekyo kigendo okujjisako obulamu bwo kyekino wano wammanga tujjukira nti bwe nali embapego y'emitayimbwa emikono gitawoomera buwemba ebintu bingi byatambula mu mawulire ne bigenda mu maaso mu ggwanga mu kino ne Ssaabasajja Kabaka olwo nali mwenda mutabi w'okubiri munnanga bwe yafunira omukisa ogwamutwala okufulumako ebw'eggwanga ogenda okukyalira ku kasujja okufuna obujjanjabi obw'enjawulo yayolekera eggwanga lya Bugirimaani naye mu kutuuka mu ggwanga lya Bugirimaani omukulu eyamwaniriza yono mukulu Dan Sozi ng'omusajja omuganda amanyi Obuganda n'okwaniriza bulungi yaaniriza empologoma ya Buganda ng'afukamidde ku kisaawe era n'ayogayoga okukola ki okuba nti akyazizza empologoma ya Buganda okuba nti ezigjamani mukulu Dan Sozi yaaniriza bulungi nnyo omutanda n'amu ekitiibwa nga bwe kirina okuwebwa omutanda yennyini era Dan Sozi ono bamukwata obutambi bwo ne babuweereza Yosef Tabasana mutano wa Karekezi okuba nti omwami gw'abadde asibira nti ajja muteekamu ebyokukola
yagano kutuki zebi nitu Museveni ya yagana lukumanti muamiria wechiti wa saba sanja kabaka na amufukamiria na ambuza bulonji nyo echanjiza Museveni Museveni agamati njiza mpio kubanti nze kwa sana kuwa umulimu no tani kufukamiria umuntu obuntu njiza mpio kubula kufukamiria chino chanjiza Museveni the extent ya saze umukuru dani sozi ojiwewo sima nyobo chari jamani ovori Uganda na ewo nao uri ya message yenu mukuru dani sozi manyati omumpembe yafuna obujja ngatama inte bitiba bino biva katuna Museveni ndagamba nebwo Museveni ndagamba nebwo litwale ttaka lya Buganda tojja fuka saba ttaka nebwo lyeyita omuchwezi kubanga bachwezi by the way kansuke kubulira mu katono wano bade tomanyiwo wagamba tuli muchwezi na yebo tunonya origini ya bachwezi origini ya bachwezi ekira ddala mbunyoro negena motoro nejja nembanyako liba indigenous banyankole kati gwe over Rwanda kati naba chwezi tibaine ba kuatilako kubanga batupa tunonya chwezi dynasty oba chwezi na balika bachwezi bava motoro mbunyankole abutoro banyoro nibajja mbunyankole batu nibajja kati mukulu tuli mbunyankole tuchumanyi bulungi nyo uli musajja muvandume kati wafuka diyo mchwezi chitegeza buli kimucho okeza kuku kwata chagana kati toina buchwezi bwao toina buli kimucho osobola kuku kwata ko chitegeza nti buli kyosiba kiba tichijja kola kati mukulu abasajja amanyo bulombolombo nenno nonga dani so zina ne boli tuwale ttaka lya Buganda togena fuka saba ttaka ne boli agala kujja obuganda tojja fuka muganda nke kisingo kuluma era kyovula mu twite bifire na ye bifire byakulisa ebifire byako obudamu ebifire byo ite bifire byere mukute sawa zino singa te byali byo singa toliwo kati mukuru okalenda kadada emvunyo jirira mukateko ne kulinda montana nchimanyi nche sawa yona ye tuuse kane no mkulu dani sozi bubango mazoku ya maoli gano omusa jono kulukala na wagendo kutiwa uluwa saini ingi duwa kuhuli echikutisiwa echikutisa kwe kubanti yali agala mvunda mbile ngapo mvunda mbila kapa kanichigana songa ate aloza anti ebintu ya kusindika kukula temuabi kula bulungi nyo yon songa luachi omuzimu gucha muno nyanenga ombuza luachi ya Kutta haina songa jagenda kuwa kubanga bo bamanyi bumanyi Kutta gwe mulimu gwawe kati wanono enamusa etuse kunyoge eno message njagale gende bambega omwenda abasindikidwa okwongera kwabo abolo dabali mu Istanbul take eno message njagale gende jamuli nabagamba jibuvudde katono nti abasajja basindikana basoka abali abasatu abamone baddayo nabadamu basindika abalala ne batoka walo ne wikendi yenyini basindika abasajja batano nabakazi bana be bantu mwenda bava ku kisaawe entebe ne bajja era mwe bali mu kibuga Istanbul banoonya omwami ono ayogera Lumbuye mu mission eyabaleeta kwe kumaliriza obulamu bwange which is okay kubanga Katonda yantonda yalina obuyinza okunzijawo naye obubaka bwa mububuno mwe bakulu be basindise wano Museveni yagambye bw'ati nti yabadde surprised nnyo okuba nti akyalina security yakasindika bambega abasukka mu 20 okuva luli bankwata nakati ne mukyalemeddwa okutuukiriza omulimu gwo ogw'okunzita yagambye bw'ati oba Mose Lumbuye bate Mose namwe muno yeje muyita kubanga we mukomera wagenda bettira kubanga akimanyi either kuba family members bamwe oba omuntu yenna muyina abantu bomwayogeddeko nabanga temunda linnya nyonyi information eri linking ati mwaza abantu mwenda okugenda okukwata Lumbuye okumutta kati mu baspy omwenda abazze mu ttake okunoya Lumbuye Museveni yagambye bagenda battira with immediate effect kubanga talika trace mabega ekisoka tademo ensimbi nyingi nnyo okunoonya omwami ono ayogera na ye nebigana kati mbagambye kumwe mwenna bali wane sawa zino mu Istanbul banoonya Lumbuye bambi oba mugenda kuyita mu Bamida tulaya yango nga muddayo mu manyi bali agambye we muddira ku kisaawe entebe nga mwakatuuka bakwatidewo era bagenda battira okubanga akimanyi either kumwe mwe muli omwe yategeeza family member nayo kategeeza Lumbuye ono oba nategeeza abantu abalaba so kuwa security alert ku bantu bano omwenda abayingidde eggwanga naye kino kibeere kya kuyiga eri ba dictators nti si buli kimu bw'okirowooza bwe kirina okuba otuuka ekiseera buli kintu ne kikuva mu ngalo njala kikujjukiza ekirala ekita ekitava ku kisengejero kifuuka wankindo ekyokusatu teri ku nsi kuno alina buyinza kujja obulamu bwa muntu ate jjukira nakugamba nti olunaku lw'ogenda okufa abagenda okusinga okusanga bagenda kubeera ba mu nju yo ekinakyo kimanyi bulungi
kati mwabazze wano okwagala okunoonya nze bambi nga temunalowooza kuddayo waka musooke mujjukire ku famire zammwe nti muyinza okudda nga bazisaddaase oba kamwenyini bagenda basaddaaka nkibabulire mu gurupu y'abantu omulonda abali wano ng'ojja kuba basatu basooka kubandooza bo baalemwa bagenda battira wate mu mmanyi bwayogera nti agenda batta kubanga agamba we don't have security. How dare you asindika abantu information nelinkinga before nga nego bagenda okukwata oba bagenda okutta tebannamutta kati mu basipayi omwenda abaali nnye ne mujja wano muli mu kuzunga ne mu kimanyi nti omukulu munyivu nnyo information erinkinga etya to the extent enso okumanya nti mwe muli mu mukolo oba muli mu ngeri eyokwagala okutta omukulu ono tugenze maaso ngenze ku mukulu ono banaye munansonyiwa ekyo kino si kyogera wala kuba nti sina bya kwogera ne sinze muntu ayagala ennyo omuntu afere wakubadde basi kwagala ekyo si kirina amuno nkiddamu abantu b'empa obubaka buno mbasaagala baffe kubanga okufa teeka ali tewali muntu alina kusalira musango muntu munne olutho abantu bano batukoze ebikolobero bingi nnyo na yate nze mu maso gaka nabagamba sisobola kusirikira mauli omuntu afe nga nsobola okugagamba mauli gano nga mugambe ekitufu ekiro nti eri abantu bano abatayagala bintu bigenda maso mu ggwanga ne baakwata basibwa bayinenge gibalamu ebintu bino wammanga bwe mwagala okuprovinga ekintu kino jino kasiri eggwanga waswa yali mu system ne nalaba nga system egenda kwonooneka kye kyamusisa bamutta n'abantu bangi baziba batta. Olusu kwa wana mechindu chumishige na kuyika. Norensu ngeyo, jeno kahindo tafile.